omukisa n'ekino kankyogere kubanga ndi buddu. Mulina akasajja muno akagenda katusibako ebisiyaga. Naye mumanyi mukazi waako. Banoonya ekintu ky'osika obutakwatagana nakyo ne bakikola ki? Bakikutuume. Baakera ku makya ne bagamba Bobi Wine kulaba. Tayagala kabaka, tubaga ensi ye mu baana wa kabaka. Ne bagamba Bobi Wine tayagala Bukatuliki kuba baagala okwawukanya n'abantu. Ennaku gye buvuddeko ekyo kirina okukyuka. Ekyennaku bayita mu bantu baffe be twesiga, abakulu mu myaka, abalina ebitiibwa, abakulu mu madiini. Ne batuusa ne booza oyo obwongo naye n'atandika okwoza obwongo abalala n'abafuula abaddu. Bazadde baffe tuli baddu olunaku lwaleero kuba tukyali banafunafu. Ne waliyo bannaffe bali abaatusookawo nga bo balina imaani nga bagala kijjawo. Abasiraamu gye bagamba bulijjo ne batebaga amwogeddeko. Ne leero ngenda mwogerako omusajja we bamuyita Jamiru Kyagulanyi, mwe mumanyi nga Jamiru mukulu. Embeera eyo abasiraamu gye muyitamu beere mwesiraza yagamba ngenda gijjawo lwakuba yayita namalako. Naye nze ndowooza yali akoze ekintu kirungi. Waliwo ebintu ebimu byesaagalira ddala newankubadde nyina okugondera eddiini yange. Ebintu bye tugamba nti oli kutama erimu okyusa n'eddala. Kale kikola n'aswala mugamba naye mumulabye si ye mukyamu bwankuna musikyusiza n'ate asigala ayinaayina obaawo omusiraamu omuze singa ayingiramu. So jjajja yanjigiriza nti ekintu bwe kiba kikwesitaza ng'olina imaani emala kikwate n'omukono gwo okijjewo oba okikyuse. Oba imaani yo nafunafu wakiri kyogereko, ate imaani yo bw'eba nafu nnyo wakiri kijjawe okitamwe. Abaffe embeera gye tulimu basiraamu, embeera gye tulimu imaani yo eri ku levo ki? Yakukikwata kijjawo, yakukyogerako oba yakukikyamu oba toyina imaani. Kuliyo tulina abasiraamu nga bawaana ekiringa ekirungi. Eko nze ndi mwana amatemu nankyawo kozi wano mba mujjwa. Omujjwa aba ne right okwogera byonna byeyagala bwemukwatako nga ngenda mu kisibo ky'embuzi. So bakadde bange byemulaba tulwanirira, tetulwanirira basiraamu bokka. Twagala buli omu yeyagalire mu nsi ye, oba mukatuliki oba musiraamu oba muki. Ne munakikkiriza bakojja bajjajja bamaama nti olunaku lwaleero mu Uganda gwafuuka musango okubeera omusiraamu. Tonsanze nange bampala n'akuba mwana w'abasiraamu. Amateeka gagamba bw'otwala omuntu mu kkooti aba talina musango, abeera just suspect ateberezebwa. Okuggyako ye bw'aba akkiriza omusango oba nga obujulizi buzze kkooti nemusalira omusango. Naye bw'oba musiraamu kuba gukusinze paka wokakasa nti tewabuziza. Ekyo kirina okukyuka. Ekyennaku bayita mu bantu baffe be twesiga, abakulu mu myaka, abalina ebitiibwa, abakulu mu madiini. Ne batuusa ne booza oyo obwongo naye n'atandika okwoza obwongo abalala n'abafuula abaddu. Bazadde baffe tuli baddu olunaku lwaleero ku ttaka ly'abajjajjaffe ku lwa bunafu bwabo abamu ku ffe. Teri muntu asobola kufuula muddu we paka ng'okkiriza. Bona basajja mmwe mwabalagiriranga kojja Isima, mmwe mwabalagiriranga ne bayita eri ku kikoma ne bagende Kamutuuza ne basala kanwa. Mmwe mwabalagiriranga n'abakojja kusayini b'ofaanana. Omusajja gw'oli toto wa loodi, oli muzzukulu wa Galyenkanawa, toyina kubeera bw'otyo. Era nze nja kufiirawo paka nga bikyusa. Bwe mulabanga tulwana tulina ebituluma, tetwalinga bwe tuti. Mwe muyinza okundaba nga ndi oke ne mulowooza nti fena njagala buli omu abeere oke kubanga bwetyo bwe tulina okubeera. Ensi yaffe ngagga, tetwali bwe tuti. Amalwaliro gaalimu muno, enguudo tezaali za kolansi naye nga nnungi. Mwe bannamasaka mwali bagagga. Kino kyali kibuga ky'abalimi abakenkufu nga Basudde bwe yayogera. Neraba obwavu obufumuka ng'enfufu wano. Lwaki kigenda mu maaso bwe kityo?
bagenze babakuwaza mpola ne batuuka na buli kantu ke muyinza okujjamu ssente ne bakatwala bamba abamutwala kati ne mwanye bazitutte naye ng'abakkiriza bali muffe ate mubamanyi kyova olaba ze munnange nzikanya n'essonyi bw'olaba omuntu ng'ali mu mmwe ate ng'akolera mulabe mugambe gundi sitole ki bannange tuwa nnyo bannaffe ekitiibwa naye njagala okubabuulira ekitiibwa nja kikuwa olw'ensonga bakulembeze bannaffe naddala mu abali mu buddu nga nsinziira wano njagala okubategeeza kobeeraani ekitugatta ge mazima ekitugatta gwe mulama gwe tuliko ne bw'obeera muganda wange Chairman Nyenje ne bw'obeera Wambogo munnange ekitugatta ge mazima ze values tuyimirirako kuba olunaku lwayo tuba kusabira Franka Senteza si Wambogo wansenene naye yafa nze nsigale nga ndi mulamu gogende mu office bamachete bali mukomera awatali musango so bwe mulabanga tulwana okukyusa embeera tetuloonya just kusiga bukyayi tetuli bakyayi tetusosola mu mawanga nedda tetulinga bo batusosola neffe tetubasosola Museveni musajja musosoze nnyo bwemba muwakana genda mu nnyumba ya Museveni ani ayogera olulimi olw'enjawulo genda mu office za gavumenti zonna naye balangira ffe ndiffe basosoze genda mu nnyumba yange nabasa muganda genda mu office gye tukolera oyo Nubian abanubi b'Abaganda Lubongoya muganda kubanga tukkiriza mu Uganda eyawamu funya n'omukisa n'ekino kankyogere kubanga ndi buddu mulina akasajja muno akagenda katusibako ebisiyaga naye mumanyi mukazi waako banoonyayo ekintu kyosika obutakwatagana nakyo ne bakikola ki bakikutuume baakera ku makya ne bagamba Bobi Wine tulaba tayagala kabaka tubaga ensi ye mu baana wa kabaka ne bagamba Bobi Wine tayagala bukatuliki kuba baagala okwawukanya n'abantu enaku gyebuvuddeko batambuza mboozi ya bisiyaga balinga be baasasula okupromotinga ebisiyaga mu livaasi nga babisiiga abantu balala njagala okubategeeza abantu abo mubeekengere mubatunulire n'esujjoki sente nyingi nnyo Museveni zafulumya okulwanyisa omulamwa guno gw'abavubuka nakibagambako ne mbagamba tugenda kukola kampeyini erwanyisa Museveni ekyasinza okuba ey'ebbeeyi era mumanyi agenda ogisasulira ye Museveni bangi temwategeera nabagamba we are going to carry out the biggest anti-Museveni campaign and Museveni is going to pay for it. Abagamba obayogera ki kati agujubana ebbiliyoni ameka muziwa abayimbi bayimbi balemeddwa kati zino muziwe abakulembeze b'amadiini n'owulira abapasita nga alasana n'owulira nekigaana kati zino mukole ki bani betulinayo enengo bali muziwe bano muganda wange tosobola kulwanyisa amazima naffe bye tukola siffe twabyetuma nebino byetwogera twogera bino kubanga amasiga mangi agakabiddwa era essaala nyingi n'edduwa nyingi ezisomebwa olw'omulamwa guno so bwe mulabanga tusimatuka obubenje ne tusimatuka tiyagasi ne tusimatuka masasi siffe tuli baweereza ba Katonda wadde tuteekawo kalabo